Lindirira Katonda. Yes. Sitani ngabo omulabyeko. Kati ateri inda. Tagenda kuba sitani. Atera next year abere sitani. Agenda kuba sitani. Next year agenda kuba Katonda. Chavayo gera mu Isaya. Ana. Uruwasa tumorumu. China yaba abalindirira Mukama. Bali dizibamu obujamanyi gabwe. Wadde balabikanga abali wansi. Bagenda kuva wansi awo. Bali tumbira ng'empungu. Mubanga. N'ebiwawatiro. Bali dukambiro neti bali kowa. Bali tambula neti bali zirika. Na yaba abalindirira Mukama. So, waluwa abalindirira Mukama petuogere na bonti. Lindirira Mukama. Zaburi makumi ana. Olusoko lwo kinolo kusa Daudi agama nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. Yongera mu okugumiikiriza. Yes. Munda mugwe webaze Mukama nti okyaliwo. Ennyumba ze bakoonye nego baziise byanjawulo buli mbeera gye tulimu mu nsi omu aba yeegomba omulala. Ali mu ggwanika ne yeegomba ali ku oxygen. Yes. Ali ku oxygen. Buli omu alina gwe yeegomba. Nawe okyalina gwe weegombe serudde. Yes. Otambula n'obwana bwo ne mukyala wo baba menyedde ennyumba. Ne waliwo obwana obutambula ne mama wabwe nga taata yafudde. Waliwo obwana obutambula bwokka nga taata ne mama bafudde. Wakyaliwo essuubi. Wakyaliwo essuubi. Mukama ekigambo kinyuma ennyo naye akadde. Akadde. Akadde nga bulijjo tekali mu mukwano naffe. Naye nga kye tukutegeeza nti omuntu oyo yeyogera ne Daudi mundaye. Yes. Mu Zaburi ya 13. Ne yeekubiriza yekka n'ateeka ekituuti munda ya Daudi. Daudi n'aga nti oh. Hasonyi mebikola bange bitali bya butuukirivu awunye ndwadde zange zonna nolwekyo nagati katika nebaze bwebaza obeera okyebaza ne sitaani naawunga nagati ku bibi byonna bye mukoze era akyali n'agebaza Katonda kakati ne Mukama nagati bw'aba tanvumye bw'aba teye mu lugunyiza bw'aba takoze eki gwe Mikayiri nawe gundi bamaleka Gabulieri duka twala mawulire amalungi Gabulieri si aleta mawulire amalungi yes. genda twala lyapo amawulire amalungi nga mawulire amalungi gajja gyoli yes, webaze Mukama ekiriwo kibi naye ekiddako kirungi.